bakwata passport yange n'ensawo ne babitwala ku office we nayitira okiwulira office ne babuuza mu mubanja sente ne babagamba twagala kulisibinga nga sente ze tumubanja ko bo bamubanja sente mmeka miliyoni kumi mu dola ne bazungira okitegeera ne bababuuza okumuleeta eno mwamutera miliyoni kumi nti ye okiwulira nti ye kituufu miliyoni kumi ne tugenda ku embassy nze ne boosi wange waliyo omusajja bamuyita yasini ng'oggyeko y'abeeraku babeere ye Kairo ng'oggyeko y'ali eyo emidandi simanyi emidandi wallahi yamungu tiketi njiina ebipapula byonna byajjira mu nsawo byonna twabijjayo visa tiketi yali ya miliyoni bbiri visa kinene nyo bagikoleramu emitwalo abiri okiwulira nateekamu akakadde nganjija era nazibawa zonna gusayemu n'emiliyoni kumi kani majini lwaki abanayuganda mweyagaliza ate nekyokubiri bannimba kikisinga okunyuma bankubiranga amasimu gyangu ogende Kairo siina muntu wenegayira kuntwala Kairo gye nali ntadde sente zange ne bagamba vaayo gyangu zinga simanyi nti oliya nteekawo kubanga ayayagala sente lwaki abantu bateekawo bannaabwe ne yeefulaga amuyamba kumba abeera ayagala sente kumba akuteekawo akulinyireko amadaala ano ge yaafuna ekintu kyayagala wallahi yamuwondaira okuzikola kitange mutaka ne mulya guno omakasagala muntu amanyira nkwoye kwoye abantu mubulamu bwange ndyaka akati omuntu mugambe kale mpa miliyoni ttaano mpa miliyoni mukaaga kimala newobulidde ku miliyoni nnya oba tozikoleredde lwaki abaana mbasaba sente nyingi bwezijo kulooza omwana abava uganda nga talina bizibu teri muntu anoonya abantu abo okubagamba nti njagala kuntwala be banoonya abaana ne babafera teri mwana gwewazibula maaso alaba vidiyo zona azifolowinga okiwulira omwana ogenda kumugyako sente zaloni kyokka omusaba sente z'ennyumba okimanyi sente z'omukyagi nga nyingi wallahi ya mungu nja kufa nabo boosi wange yagambye baddamu kukubaesimu nga bakusaba sente genda bakwata mbatwaleyo manyi deeti zebaviiramu ku olide ne banaa tebavuddeeyo waliwo abampa information eyo gye bali bazimpa bulungi nyo nti kati bazze kati tebanajja kati gye bali genda kukwata boosi wange batwaleyo babayuuli babazze uganda ate nakwatibwa n'ekisa kubanga we yali aleeta passipooti bambuza tumukwate ne mbagamba mumuleke ne bamuwaayo pawundi lukumi n'agenda obusulo bumujjudde oleetwa atya passipooti nnanye nga ngenda kufa nabo nze gye ndi mukava nsirise temulowooza nti omuntu okusirika abeera mu ssiru ngenda kusitoppinga kino ekintu haramu ngenda kisitoppinga nze tebanzanyirako ku luno nkuuye ate nkoye n'emikwano nkuuye sikyayagala kansigaze famiry.